Yeah, buterefu nkwaniriza nate Focus TV yange ndi Ade Wilberforce Sekirime Muyanja. Of course okutwala mu program yaffe eya Muvubuka Kola. Tukugamba ntitandika katikati because now is the time. Teri kiseera kirala okuleka leero era essaawa zino. Abantu bangi beebuuza kye tuba tutegeeza mu ekyo. Naye tukugamba nti w'ofunidde ekirowoozo ekitandika ekintu kyonna kitandike. Kuba there is a time gy'otuukamu ng'ogamba wasingana kitandika dda. Naye nga tebula byatutamula n'abagwagwa babiri, that is the two idiots, omugwagwa omugezi n'omusiru. Mugwagwa ki gw'otambula naye? Mugwagwa ki akusomesa oba akulidinga mu buli kimu? Mugwagwa ki oyo akusalirawo by'okola? Mu bulamu omuntu oba n'ebintu bibiri oba n'emitima ebiri. Whichever we do, tuba ne sides bbiri n'ogamba wankole kino oba sikikola. Naye ng'omugwagwa omu ekisooka abuuza ebintu ebibuuzo bingi nga talina ansa, that is yo omugwagwa omusiru. Omugwagwa omugezi oyo abuuza ebitono n'addamu ansa oba n'atandika. So olunaku lwaleero tugenda kutunuulira ebintu eby'enjawulo era nga omulamwa gwaffe gugamba nti which kind of job are you ready to start on? Which kind of job are you ready to create today? Mulimu ki? Kika kya mulimu ki gweteeseteese okutandika leero? It might be today, it might be tomorrow. Naye tugamba now is the time, which is today. Kitegeeza tolinda kya, kitandike leero. Emirimu egy'enjawulo era abantu gye tukola tetugigenderera bika byagyo, tugenderera kikula kyagyo. Naye leero ngezezzaako okunoonyereza ebika by'emirimu gy'osobola okutandika. Ekika ky'omulimu gw'osobola okwetonderawo ng'ate mwangu nnyo nga gukuliraanye. Tugenda kubiraba ebika eby'enjawulo naye nga bimukola baffe bwebeera, tusooka ne tufunayo kiripu emu eya vidiyo ne tuwulira abantu abatuzzaamu amaanyi, oluusi batusinga ku myaka, oluusi tubasinga emyaka, oluusi twenkana nabo emyaka. Naye wulira ebigambo byabwe obaoliawo bisobola okuba nga bikuzzaamu amaanyi. Katukomewo. Abaana abaffe abali ku kino ekyalo tulima erimyaka kuba kati bazadde baffe abaasooka kukuna eno, so omusanga wezayo eka ekitono ennyo ng'alinayo eka bbiri, tukozese ezo muzadde awo tukozeseko nawe okozeseko kati n'obwolima ka afu tusobola okubeerawo mpolampola nga tubbye. Tukulisayo mu bubaka obwo manyi nti bubaako kyamaanyi kye bwongerako naddala ku bigambo by'enjogera. Because ebiseera ebisinga abantu bwe muwulira ebigambo nga biva mu bantu ab'enjawulo ofuna okwekkiririzaamu. Ekisooka kiva mu muntu oluusi gwenkana naye emyaka, kiva mu muntu oyo akusingako ku myaka oba omuntu gwe muli myaka gye gimu. That's why tuleeta abantu mu bubaka obw'enjawulo. Nate tuddeyo ku mulamwa gwaffe ogw'olwaleero, mulimu ki, kika kya mulimu ki gw'osobola okutandikawo olunaku lwaleero era nga tusanze na buzibu bw'amaanyi oba ntaddeemu nnyo kunoonyereza kw'amaanyi. Omulimu gwaffe ogusooka oba mulimu gwe tusobola okutunuulira gwe mulimu omusikire. Abantu bangi mubibuusa amaaso bino naye ngenda kugezaako at least buli mulimu gwe tunamenshoninga oba mulimu gwe twogerako nkuzanyira evidiyo oba nkulaga abantu ab'enjawulo nga bo bawa testimony oba bawa obujulizi nga bwe gyava. Omulimu omusikire abantu bangi bakitammwe balimi, bakitammwe basuubuzi, bakitammwe oba bamaama bammwe mutunzi wa kyalaani. Emirimu egy'enjawulo egyo mulimi mulunzi naye ne mutagitunuulira nga kikulu. Nekyo ky'olina omumanya nti omulimu gwe wakulolaba kiba kya bugagga lwa nsonga obusimu buliye obwongo bwo buba bukimanyi. Wadde bakukozesanga bakutumanga omulimu, bakutuma okuliisa ente, bakutuma okuliisa ng'embizi, gwali mulimu nga bagukutondamu. Awo waka wetwabeeranga ne taata ne maama era yalinga mu mbeera gye nakugambye ey'okusibanga emiguwa, zaabanga embizi ttaano tusiba nsibe era bwetwavanga ku ssomero mu lusa by'oluwummula kwegamba awo bwenajja okwagala okulundanga embizi nange yabwe neetongola. Nengamba kiki nalabanga awaka nga tuli mu bakadde mu bataata ne maama naye kankitwala ewange. Okutandikira ddala nze nava mu Owino mu second hand clothes
nakolanga ne mama wange era mu business eyo omulimu ogwo musikire ogulina musayi budda unononyo mulimu gwoyinza okutandikirako gwolina ogusookerwako gwego gwakulolaba kubanga amagezi gonna wagafuna niwankubadde nga wagafuna nga tugenderedde wagafuna era ogalina omulimu oguddako gwe tuyinza okulowoozaako oba gweyinza okulowoozaako bulijjo gw'obuusa amaaso gwe mulimu ogw'ekitone katugeze oli musambi wa mpiira naye weeraba nga gw'omupiira gw'olina kunyumirwa bunyumirwa before you go out okunoonya omulimu gwe nnyini nnyini omupiira gwo mulimu sinziira ku mupiira gwo ofuna omulimu they are either going to pay you kumpira gw'okuba oba sinziira mwennyini nyini by'okozesa mu mupiira okugeza abantu bangi bazanya emipiira ninaavaayo natandika okutunda jozi natandika okutunda engatto nga za mupiira oba katubulina obo abantu ab'enjawulo bazze nga baddira emirimu gyabwe aba baddira ebitone byabwe ne bakolamu emirimu partners we sat and of course the inception of this is me and my partner Enoch. We love basketball, so we started from our love for the game of basketball and basketball shoes, so that's where we started from. And mvubuka omulimu ogugwo gukuyawo kumpi tewira na mito okuva woli oli nagwo newe gutuliridde olowooza emirimu emirala egikuli ewala ogukuli okumpi weeguli omulimu oguddako gutuyita hobby. Hobby kyeki? Hobby kyekintu ekyo ky'okola ng'onyumirwa, kyekintu ekyokola mu biseera bye eby'eddembe for maybe tugambe leisure time, n'ogenda nga onyumirwa bunyumirwa kulaba mupiira, kugenda for swimming pool, kugenda for chess, golf, ebintu by'okola ng'onyumirwa. Bangi babitandika nga banyumirwa, babitandika for relaxation, babitandika for leisure time, but at the end of the day they create job out of it. Before nga tunalowooza ku mulimu mulala kuteekamu capital okuteekamu ki, lowooza ku mulimu ogukuli okumpi, lowooza ku ekyo ekikunyumira, lowooza ku ekyo ekintu ekikuli around, ekikubeerera mu budde bwo obw'eddembe. Very many people wabeera online, you be online every time. Notamanya nti being online osobola okutonda omulimu ku online, nga gw'obukugu bwo buli mu kutondawo, buli mu kubeera kunyiga mapeesa, being on Facebook, being on WhatsApp, being on YouTube, nga gwe mulimu gwo. You become a website designer, you become a blogger. So tuleme kulowooleza mirimu gya kuteekamu sente nyingi oluusi nga tulina emirimu egyaffe egituli okumpi. Omulimu oguddako according to my research naguyise entrepreneurial approach, kyonna kyoyinza okiyita. In entrepreneurship tugamba nti you create job, you create your own job. Ofuna omulimu mu mbeera eriwo. Katugeze oli mu kitundu mwoli olaba ekintu ekitaliiwo, there is something that is missing, olaba ekintu ekibulamu. I will give you an example. Oyiwaka oli mu kitundu abantu bakabeya time, that air time abantu gwe baagala, it is the available problem. Gifunire solution eri profitable. How can you solve it in a profitable way? That is an entrepreneurship. Ekizibu ekiriwo kifunidde otya amagezi naye ng'oyitira mu kufunamu. There is a friend of mine nagenda sharinga naye ideas, of course okubeera blocker mu kitundu ekimu. Yali ali awo nga manyi buli kimu naye ng'ate kyeyirabidde nti okubeera ng'amanyi ettaka, amanyi poloti, amanyi ennyumba ez'okupangisa, amanyi ennyumba zibatunda, obulidde gwali mulimu.
yaite yetaga capital wabula kuteka butesi mu nkola. Just put airtime on your phone. Ogo mulimu already. Ogwa broker butandikira kuba ku kitundu tegwaliko. Look around funa we kizibu cholaba ekiriwo ekipendinga ky'obafunira solution eri profitable by creating your own job. Omulimu omulala emirimu mingi omulimu omulala gw'otalowooza nga nako gwe mulimu gwe bakozesa. Very many people testify on this. Omulimu gwe bakozesa ekisoko ogukolerako ensobi oguyigirako ebintu bingi nga si gwe ali answerable kuzo wabulaza bosi wo. Chansi we wango ino omulimu gw'okola naye ng'osobola okwetonderawo omulimu gwo. Mwecho kyennyini kyobadde okozesebwa ne bosi wo. Start now. Gwe mulimu gw'olina. Gwe mulimu gw'osobola okutandika because obadde ogulinamu experience ne skills. Tugeze obadde ofumba mmere, maybe obadde osomba mmere, obayita ba food drivers. Restaurant. How much does it cost you okutandika restaurant? Okay, mwezo batu ina sente zijitandika. Nitu lowoleza mwya boss wo ibadde nene. Tandika na akatono. Start small. Boss wo abadde akutunza katugezo tunda okola mobile money. Mwezo batu ina capital ya tandika nga ye kyabadde nacho. No tandika na akatono. Oba start saving your money ngo ina vision ya kwetandikira omulimu. Omulimu ogugwo guba gugwo. Buli kimu ekiba kigukulaakulanya ekiguza amabega yeggwe. Era tujja tunula maasaawo maybe ebika by'ennyingiza yaffe ya ssente okusinziira ku mirimu egy'enjawulo tujja batubiraba mu episode zaffe eziddako. Naye nga so far kye nkugambye nti omulimu ogugwo omulimu gw'olina okutandika gukulyawo kumpi naawe. Tegukuli wala nnyo gukulyawo kumpi naawe. Omulimu omulala omuntu gw'osobola okwetandikira ogukuli okumpi. Tunula mu bintu by'oyagala. Mu bintu by'oyagala ennyo. Oli mwambazi oyagala okwambala. Gwe mulimu gw'osobola okutandikirako. Nga totaddeemu na ssente zo nnyingi, totaddeemu. Tubalina nga yatandikira ku ngoye ze, yatandikira ku ngatto ze, yatandikira ku jewelry ze, yatandikira ku bintu ebibye. Nenga kiki yakola yafuna ebyo byayagala ebintu ebibiri closed byeyeetaaga kwajjukira ekintu ky'oba oyagala okiwa time katugeze oyagala nnyo okwambala nenga oyambala ditti obudde bw'omala n'ebiseera byomala ng'onoonya engoye mu ditti eyo skill ogifunye for free kubanga gw'ogenda kunoonya kikyo. Bw'ogenda okunoonya kikyo ogenda okukakana ofunya ofunye skills mu kunoonya engoye enkadde ennungi z'oba otandikirako oguze banno. Actually gwe mulimu gw'osobola otandikirako because obadde ogugenda ogugoberera. Abawala mwagala kwambala, abawala mukola makeup, oyagala okwekolako makeup gwe nga gwe. Ogwo mulimu osobola ogutandika kubanga obudde bw'omala ng'ogunoonyereza okwekolako gwe makeup owuwo. Kitegeeza osobola omu applyinga ku mulala. Lwaki oba onoonya omulimu ng'olina ogwo ogugwo? Omulimu omulala tunula mu bintu ebyetaagisibwa, ebikozesebwa mu mikwano gyo, ebikozesebwa abantu abakuli around. Tunula mu gurupu gy'obeeramu. Look around your company, abantu abakuwa company boba nabo. Ebintu bye beetaaga bitandike. Kyennyinza okugamba nti omuntu yenna atandika ekintu ekikuya round tutandisa ssente empitirivu. Okitandika in the cheapest way because omanyi abantu obobeeramu bye baagala. Emirimu mingi nnyo gye nsobola okwogera wano era emirimu mingi nnyo gye njogedde manyi kuwadde ekifaananyi ekituufu ki kye bayita okutandikawo omulimu era mulimu kika ki gw'oyinza otunuulira okutandikirako.
Ade uba fose kumumianja, of course, okutu ala mvubu kakola. The two idiots, abagwa guwa babili, yesewe ya fije. Tukobelira, iranga tuva tuigamwe bintu ebienja ulo. Mundi ade, okube iranga mba mbasoga kamera. Every time, jolaba mvubu kakola, ngangwe bintu ebienja ulo. Nyinga tewila bida, ntambula ni mugana ange Frank, abira kukamera kuwe chifana nye chirunji. Era tukugamba nti akalanga akayita screen ke kamwa kali aka focus pictures Uganda okubira nga bakutusako ebintu ebyenjawulo basanga ku Facebook yawe oba YouTube channel yawe that is focus pictures Uganda oba tweyungeko fa focus group nga tukole ebintu ebyenjawulo of course tuyigiriza tusomesa ebintu ebyenjawulo tulunda tulima genda ku Facebook page yafe, that is a focus group yange, oba agenda ku YouTube channel yafe, that is focus TV yange. Buze bibuzo, oba laba. Ebintu ebinja ulibia tukola, osobola okugoberera, oba osobola okubanga, osobola tweyungako, okusinzira awo nyini woli. Focus, quote of the day, of course, yetuwa gambi tujaji kutiramu, each and every time, osobola kuyambako, okubanga tusikala chichimu. Jirabe, tubenga tudamu in the next episode. For now, bye-bye. Nyari yangeze Alex Benjamin Chigongo Chikonyogo. Sechibogo ya umudi. Ya umudi. Ni musubuzi. Ngaba nangu ayo gede. Omuga asomye. Takula nyonso vinga muda takoseji. Atasomye. Chukata ni mbiasibi chukulachi. Tuwe kata ya tusubuli ya wamu. Okwe kata kuyamba mbiasibi.